nedda njagala mbuze mukyala Nyondo yennyini essaawa eno tumulaba maama tusuubira ayagala tugamba nti naye yazzeeyo ku boyfriend gwe yasookerako ye yamufunisiza olubuto olwo oba naye amaze kuyita mu baana abalala. No, tuli mu kwogera kituufu, tubuulira abantu kituufu. Yabaddewo nga example yaki Nyondo show ya lero yazze gikolera mu kutiisatiisa. Nyondo wezali temudamu okumpita mu bintu byange. Mac Media. Omusajja okubye waaki. A wizard of love as usual. Abalabi ba Nyondo Media nyongero bala musako mwenna abatulaba. Era nate nze sijja kulekerawo bajjukiza ku subscribinga ku followinga ku Instagram, Facebook, Twitter ne TikTok. Ate era tukomyewo mu programu yaffe akafeche. Ngera bwe nabagamba nti akanyomero ke nateekawo eri omuntu oyo eyandiyagadde okubaako ensonga gy'ayagala tuteeseeko oba okubaako omulamwa gw'abayagala tusobole okukola ki okwogerako. Ne mbakkiriza oba ne nteekawo ebbeetu nti osobola okusindika ku WhatsApp namba yange oba ku email osobola okusindika obubaka obwo. Na bwe kityo mukulu wizard nga tonnagira njagala okusooka okwebaza olw'akanyomero ako ke waleeta kubanga mu butuufu nalabidde ddala nga abantu abasoma emitima era nga nsinzira ku show eyaddiridde ewedde ey'omwami oli yali ayagala okuleeta mukyala we bambi nalabidde ddala nga ayambiddwa kubanga abantu bamuwadde amagezi ne bamuwa abalala ne bagamba anoonye bed space endala mwabaleeta omukyala. So nja kwebaza akanyomero ako kewakolaki kewaleeta nti abaana babeeranga eyo mu biyumba nga mazima ddala alina kyayitamu naye nga mumuleete wano ku Nyondo Media because ali mu kiyumba ate nga nammwe temwesitule kugenda gyakolaki gyali. So kana akanyomero ke mwaleeta mu kaffeche akokuba nti omuntu asobola okuweereza obubaka bwe ku WhatsApp oba asobola okubusindika mu email ako nno kakulu nnyo ddala era ndi mwetegefu nnyo njagala okuwuliriza emboozi ya leero. Weewaawo weebale kusiima. Amina sebe. Kakati ku lw'ensonga eyo bambi waliwo omwana muwala eyasindise message ng'era njagala tugiwuliririze wamu. Bakodomi ba kitange bayita bakodomi be bijajjawo omukyala. Nze kankubuulira amazima nkimanyi waliyo abaana abayita mu bintu byanganze ebyantuukako. Bakodomi ba kitange bayita bakodomi babankozesanga nga ndi muto. Nali muto ddala myaka mukaaga myaka musanvu. Sisi navuunda ekivundu. Omanyi kinawangulata nakula manyi nti kinyigabbwa. Nagenda nga mpola nga bamaze okunkozesa nga ntiriko omusaayi. Ninkwata kinawangulata mu gubba ninyenyiga ninkituulamu. Kubanga bwe naayogera bajja gamba nti nimba. Jjukira abaana b'omukyalo babakubanga nti kubanga babawaayiriza abantu abakulu. Bankozesanga naweekanga muto wange nga nsinga obunene. Ngubumanyi obwana obukya bunoonya emiyembe bunayambukaawo omubaasi tebukojja kulya emiyembe nga banzijjako omwana ne banteeka mu mbuga za sitaani. Olumala okunkosa nga bagamba onoobyogera tujja kutta. Ne bankuba ne banteekako n'okunkuba nempeka omwana nenzira ewaka. Embeera eyo nagiyitamu nga ndi muto. Mama wange amaze okumpayo mu ttanuulu y'omuliro. Kitange yali mukambwe asina wentandikira. Bankozesanga bantu basajja bakulu bali bansinga obukulu ne banyiika akatikako obulumi obungi kasina bwogerero nga bankuba nga bankozesa tandika okwefaako ng'omwana kubanga nalabanga muka kitange nga nooga ebidagaladagala ebyamagwa nga nyenyiga embeera eyo.
sisinjagayaga noonyawo okuwummulira nzira obugaga zigamba ssente nenyetaaga omuntu anteeka mu kifuba kye ng'obonooba n'omwana wo nabonaabona nga mama sina bwe mugamba era ebinakola te ebinabikozesa nga ne mu buto bwake mukama nanyamba nenkula nengenda nga nkula era embeera yeeyo olunaku lunagira obubeere buze kukifuba nkusekuseemu era bagenda maaso nakunkozesa olunaku lwange lunagenda mu piriyodi ekyomukisa mulungi tebanfunisa lubuto nawulira nga binsuseeko nadduka emisinde nenyenda wa mama wange kansunya obubeere ntandisa okulaba nga maze n'okwekoona tinaddukira era mama wange natyanga ebinayitamu kumugamba kubanga bali banteekako bebabemanyira banzita ddukira maama aba alina okulumba mukakitange laba ntubeereyo ne maama eno nali nsoma ne maama nanteeka mu ssomero eri naye ninga ebyensoma sibitegeera ndiko ngubumanye omwana aliko ekyekango obwongo nga tebukwata alaba ate bwenagwa ku kisajja ate nekinfunisa olubuto nga nyina ebizibu byange ninfuna olubuto wa maama byannaku nnyo ebyatuuka ku sisita waffe oyo era nga bikwasa ennaku okuwulira naye ngolowooza ebintu ebyo bisingira ddala kuva ku nsonga ki lwaki actually bannaye kino kankibagambe ebiseera ebisinga tugenda tujja n'emiramwa oba abamu ne mulabanga omuzannyo oba abamu ne mulabanga ekyobulimba oba ne mumuyita akatemba naye nga kyemmanyi era story eno nga bwemugiwulidde oba nga bwemuwulira ebintu no bibeerayo era nga bituufu nga gyebiri era mmanyi gye bali kummwe bangi bwe bali oba bwe kyali kituuseeko ffenna tuyise mu kusomoozebwa kungi nnyo ate nga embeera eno omwana muwala gyagezezaako okwogera nayo bannanga owulira nga ddala ekwasa ennaku ate nga byaddala bituufu bikola ki bibeerayo naye ensonga ki nze nja kugamba abaana bano eno bafuna nnyo obuzibu obwo mu buto bwabwe olw'okutya okugamba bazadde baabwe olw'ensonga nti bazadde baabwe batekawo nnyo obukambwe bw'amaanyi nnyo n'okuba kugira okuba nga nti abaana babeera free eri bazadde baabwe okuba nga basobola okuexperiencing feelings zaabwe eri bazadde baabwe n'okubabuulira ebibakwatako oba ebizibu babeera bafunye so abazadde okuyetingawo eyo space ne batawa baana bwaganya kubeera kumpi nabo okuba nga baana basobola okuba nga babeeyanjula oba babeeyabuliza ekintu eyo kibi nnyo abazadde abakikola kibi nnyo yensonga lwaki abaana bammwe bafuna obuzibu nga tebasobola bagambako kuba nga babeera babatya mubagobera ddala wala kibi nnyo bannaaye kibi abakulu nga kakati ensonga z'omwana ono nze nziwulidde bulungi nnyo ne sijja zigenda into details kansooka okulamusaako abatulaba mwenna ku Nyondo Media of course kwe tusinziira okubanga tubaweereza erinnya nze Medi omulamwa gw'olwaleero gugwa nnaku naye kino ng'abazadde kitulekawa oba kituteekawa mu bigambo by'omwana oyo mpulidde ng'agamba nti yatandika okukozesebwa nga myaka 6 naye nga omuntu amukozesa kumpi ali musaayi gwe emba siwulidde bubi ne ku myaka 6 gye yatandika okukozesebwa ekyabereeta embeera eyo nti restrictions zaalinga nyingi ewaka of which omwana atya okuexpressinga well ng'abazadde nze nganze kyendowooza nti abaana bano twandibadde mikwano gyabwe ate nga nabo mikwano gyaffe kubanga ekireetera omwana okuwaba okuva ku mulamwa n'ensangi zino ekireese okubeera nga endwadde nnyingi nnyo mu baana naddala abaana abasoma
abaana abazaalibwa n'obulwadde of which omwana olusi ayinza okuzaalibwa nga si mulwadde ewaka nga si balwadde n'olw'ensonga nti alina challenges ayitamu ng'omwana ne baana banne baakuliramu ewaka olw'okuba nti bwenna agamba maama oba taata ajja kuntema ajja kuntuusako obulabe ayinza okunkola ekikyamu kyonna omwana n'asalawo n'afa kisiiri naye ng'ekintu ekimuli munda mu mutima ekimunyiga ng'oyinza n'otuuka okugamba nti muwala wange okuze otuuse ku myaka bwe giti tolinayo yadde omuntu agambako nti oba owaaye maama omusajja wuno oba wuno naye nga gw'osuubira maama oba taata omwana agenda kujjawa gats ezikugamba nti bw'aba mulenzi maama mukyala wange yono njagala muleetaka kukyala oba bw'aba mwana abuwala nti maama omukyala wuno ekireeta embeera eyo kwe kubeera nga ffe abazadde ekisookera ddala twesuuliddeyo gwannagamba kimu ekyokubiri tulowooza nti tukuuma abaana baffe kabanyisibwa omwana okukabasanyizibwa kyava ku bazadde okubeera nti bateekawo restrictions omwana nga talina se yeetya kwe kubeera nti omwana afunye obuzibu bwonna ayita mu mbeera enzibu naye abazadde bateekawo ekikomera atya okuexpressing ensonga ze okitegeera nti embeera eyo bwe tutuuka eno ate mu digito ate ne biba birala ng'ewaka batulaga birala ffe n'omukubo batulaga ekifaananyi nti omwana bamukuuma kumbe boonoona kyengezaako okwogerako kyekiriwa nti omwana ono singa abazadde bateekawo omukwano wakati oba connection between a parent and a child omwana ono teyandika basanyiziddwa one singa kyamanyibwa nga bukyali osanga embeera gy'ayogeddeko mu audio nga bw'ogiwulira teyandituuse kuba agamba nti yatuuka ekiseera nga mu bitundu bye ebyekyama nga bwabyogedde bisaagala gendamu byafuna obuzibu and sort of that so wano wenjagala okukubira omulanga eri abazadde abakyazaala abazadde abasuubira okuzaala n'abatuzaalidde ffe abakuze tusuubira nti embeera eno esobola otereera ng'abazadde nga mutuzizza abaana bammwe ne mugezaako okumanya kuba omwana tasobola ava ku ssomero bannaye ne bw'oba okola otya okola Monday to Sunday tosobola kubulwa ddakiika emu ekyekinga ku mwana wo ng'ali mu buliri yeebase nomanyi nti oba omwana yeebise oba teyeebise naye gwe ssebo n'okeera ku makya olw'okuba waleeta maid ayoza uniform y'omwana yagigolola yamufumbira emmere yamugulira ne panado ng'alwadde kati omwana n'akubulira ati ensonga zinga buli muntu bikwasa maid nga maid buli kimu okomawo obuuza maid omwana alyokke n'ogenda mbuli n'okola ki kaakati omwana agenda kufuna olubuto enkya ogenda kubuuza maid yazaala omwana ebyo bye biviirako okubeera nga bana bakola ki basanga ebizibu ono omwana okubeera nti yakabasanyizibwa kyava ku mbeera nti tewaliwo connection wakati we n'abazadde okitegeera kati essaawa ya leero oyo omwana tosobola kumugamba ne bw'abanga omusajja afaanana atya bw'abanga mukama yamuyamba n'afumbirwa nga akuza alhamdulillah ne tosobola kumugamba kitonde kiyitibwa kisajja musemberera obudde buno ku mbeera gye yayitamu aba yakyetamwa si ye yekka abaana b'obuwala bangi nnyo n'abaana b'obulenzi bangi nnyo abayita mu psychological torture olw'ebintu ebyayitamu buto okitegeera ojja ne wesanga nti omwana ajja wano ku kyeyo mwezi gumu ebiri omwana obadde omulala ku TikTok ali happy out of the blue omwana nejja ku kizime ne yekata wansi lwaki afunye tosha mu kiyumba najjukira embeera gye yayitamu mu buto kati nabigattagatta n'agamba nfa kino ensi kanejjewo mpummule naye ng'ekireeta embeera eyo bw'ogenda n'otunuulira from the start ekintu gye kyatandikira obuzibu buva kufa abazadde okitegeera nti abazadde ekintu ekisookera ddala ekintu kye twasigaza mu mind omwana muzadde akuze atambula asobola okumanya nti emmotoka bwe mba nsala oluguudo mpita wano bwedduka nnyimirira wano tebasalira ABCD ebisigadde twabirekera nsi mu kubirekera ensi twongera kuyita bizibu ebizibu byebiriwa essaawa ya leero bwe tuba nga population y'abalwadde emyaka egiyise mabega nga 10 yali ku 70% mu ggwanga Uganda ewalala simanyi obudde bunayinza okubeera 100+. Lwaki tulemereddwa okusomesa abaana baffe butabe bayinza okwetangira ebirwadde naddala endwadde ez'obukaba okitegeera nti omuzadde okutuuza omwana naga wizard mwana wange okuze alabanga ekyobuswavu okuze nti kwenda bako kivudde ne basenga bennyini tetukyalina basenga nti edda abasenga abatulanga n'abaana ab'obuwala ne bababuulirira naddala omwana ng'atuusa ebiseera ebyokugenda mu nsonga ne bababuulira naye ku ddakiika eno buli muntu senga wa mutima gwe basenga lwaki bavuddewo mu ssako
ogenda okutuuka nti omwana emyaka gyatuuka okumubuulira ng'oluusi senga yafuna obutakkaanya ne mwannyina, basenga abalala bafunanga obutakkaanya n'abaana bennyini be babuulirira. Oluusi omwana afunye omusajja mugagga aye ne senga nayagala akole ki amweddize. Secondly, mwannyinaffe oyo obubaka mbuulidde bulungi era musaasira olw'ekyo kyakola ki kyayitamu. However, oba kyeyayitamu. However, nti ne ku saidi y'abaana nayo nja gitunulako. Abaana bano ebiseera ebisinga nabo bw'obeeriraanye ennyo ate kyongera okubawabya, okubakyamya, otya. Omwana bw'omwewa ennyo nga omulaga oli free nnyo naye biki asobola okujja n'ayingira ne mu kyowulira nti omwana ayingira mu mboozi z'abantu abakulu. Omwana nga ne bwajja mu kisenge ekyo takola ki takonkona olw'ensonga nti wabeera nnyo free naye bunti mu kubeera free ate n'atateekawo gaapu wakoma olw'ensonga olw'okuba nti mwana ki muto. Kati omwana w'emyaka omukaaga kaba kakyali kaana kato era bw'obwana bw'osanga ng'omugenyi akyadde waka bamuwadde omugaati ne kamuga anko guno nno nsobola okugukusikako n'agumusikako nga waliwo abagenyi olw'ensonga nti omuzadde yayagala nnyo abaana be. Tulabye abaana abaagaddwa ennyo abazadde baabwe nga be bavuma n'abantu ku kyalo. Okiwuliriza omwana abeera ewaka nga maama we landiroodi n'amugamba nze mutabani wa landiroodi enkya tusobola njagamba maama abagobe. Okitegeera kati abazadde bano oluusi nabo ne bakola ki ne batya okusemberera ennyo abaana. However nti ate kimala ne kiviiramu ebizibu bino ebyaki eby'amaanyi. So nze mpunzika ngamba nti abazadde tebeesonyiwa abaana babeere bakwano baabwe batate tebakisussa nnyo. Okitegeera omwana beera mukwano gwe batate lekawo ne gap wayina okukola ki wayina okukoma. Manyi nti abazadde basobola okuba olumu nga beekyawa bwekyayi n'agamba ekyana nze kyantama ekyana kyanswaliza mu ki kyanswaliza mu bantu. Okitegeera ekyana kyanswaliza manyi nti mulimu abaana nga akaana katambula ne mama wako bali mukuba batambula ne kamusika sikaati n'egwa wansi olw'ensonga nti yakalaga ali ki ali free nako. Okitegeera kati ate n'obuzibu obulala obuleeta ekyo nga tuggyeko ekyokuba nti abazadde tebali nnyo close n'abaana ne society mwe tuwangaalira n'embeera y'ensi obwavu buno. Abaana bakulira mu kazigo, omuntu ali mu kazigo omukyala n'omwami balina abaana mukaaga be basula nabo mu kazigo bapanga omwo buddeeka bwabwe. Omulenzi asula n'omuwala, omwana akuze nga teyeyinamu wadde ensonyi, bakuze banaabira kabalaza paka ku myaka 12 sebe byonna abikuze tabinaamu ki nsonyi n'embeera gye bakuliddemu mbi. Kyangu nnyo omwana okujja omugamba kojja we najja namugamba nti nze nkuweera n'okuweerera era omwana wajja bikkiriza kubanga alaba embeera gye bakuliramu ewaka yaki yakyavu. Era balabye nga kojja ajja n'akyalawo najjayoko ne ku buswiti najjayoko ne ku mugaati. Secondly ng'oluwumula lutuuka bakyalako ewa kojja ono bagenda otuuka ewa kojja nga yakolamu akasente akakola ki akalina. Atuuka n'okulaba nga kojja ono gwa praisinga n'okusinga taata we kubanga omanyi omusajja yenna omusajja ewaka olina okwekuuma nga oteekawo embeera nti omwana akula amanyi nti taata yasinga amaanyi mu kyalo kyonna oba mu basajja bonna. Era olunaku ke buli kya kumakya omwana wo ng'ali awo alaba musajja munno nakkuba oluyi obwataata bwe bugenda kuba buwedde kubanga omwana tumulaba kuva buto ng'akula agamba bamukuba agamba ngenda kulope wa taata. So kati olina okukuuma ekitiibwa kyo kiri obutafa. Era abasajja bino byonna bye bakola abazadde najja ewaka ng'atamidde byonna biviirako bino. Tolina kyogenda kubuulira mwana nti nsobi kuba watamidde ku kyalo ne bakkuba n'ojja nga weefukidde ng'akola ki ng'alaba saate okufuka kyo bakimusomesa ku ssomero nti ofuka mu mpale kiki kibi naye togenda mubuulira nti kojja bw'akyala tajja kusuna ku bbeere. Okitegeera kyagenda kirabanga kya bulijjo kuba newokyo n'okimugamba tagenda kiwuliriza reason nti gwe omuzadde nga gwe wamala dde okweweebuula. Firimu abaana ze balaba ono omwana ayinza n'okuba nga yabituukako mu buto naye mu biseera bye byamubutuukako nga takimanyi nti kibi. Amaze kukula n'arealizinga nti kiki kibi. Wali mu kusooka ayinza okuba nga yali abirabanga bintu bya bulijjo nga abadde abiraba ne muki yakosebwangamu omwana ono. Actually munansonyiwa okuba nti nahandikiddewo nga siiramusiza ku bantu nakubabuuzaako ndooza nasanga kitukoze lwakuba nti gundi eno tukutteko nnyo si bwe kibadde bulijjo. Naye bw'owuliriza emboozi y'omwana ono mukulu Umalo tekiri nti nno oba omwana nti oba ye akugamba nti yakula mu mbeera
wabulanga buli wajjukira embeera eyo kubanga agitangamu akaseera ko yamunyigirizanga nnyo kuba nti tekozebwanga muntu omu actually nekirala nti lwakuba isimu ebadde walako fe abadde bawuliza ebimu tubipikinze bulungi naye kyempikinzeko kibadde bwe kiti nti omuwaana ono maama we yawukana ne taata we bwe bayawukana maama we n'amuwaayo ewa kitaawe kati kitaawe we yawasa omukazi kati omukazi we n'amukwata n'amutwala ewaabwe kati bakoddomi ba taata oba okitegeera nti baganda boono maama omupya baneeno kati baba tebalinako omwana kakwate yensonga lwaki ono omwami gundi yakaggwa eno omulamu gwe twakavaako emabegako awo musajja ng'ayongera okukubiriza ku nsonga eri ey'okuba nti nno omukyala talina kusigana communication na musajja singa abeera anobyeyo omwami oyo alina akagundi wano ke yagambye n'agamba nti abakyala kibi nnyo okunobanga n'abaana ne babatwala wa eri gye batazaalibwa kubanga basobola okufunayo ebintu biki bingi nnyo kubanga n'ekirala batebalinayo kakwate nti tata wabwe omupya ogwo bafunye wanza okubeerayo muganda we nakozesa abaana bano era natuwa ne example eyo egundi ebaddewo scenario yebaddewo emabegako omukyala baganda b'omusajja we bakozesanga abaana oba mwajulirako eyo ebadde etambula ennaku ezo so ensonga eyo lwakuba nti nno omukyala ono abaana bali si abazaala nti bali baganda be nti nomuganda waffe yazaala abo abaana kakati n'olw'ensonga eyo mwami ekiganjo kyo kyayogera era mweno story wenkirabidde nti yali nsonga nkulu nti maama we yawaayo omwana eno tata we yawasa ono omukyala nasanga nga alina obuvunaanyizibwa obw'omwana ono n'amutwala wa ewaabwe kati bano baganda be bakoddomi b'ono musajja bo babamu abawala tabulinaako bukwata ensonga lwaki nti singa omwana ono yalinga wa mwana wa muganda waabwe kyandiba ekizibu okumukozesa naye mwana wa mukyala mulala so si muganda waabwe kati ensonga lwaki bakwatanga omwana ne bamwekakatikangako ate nga yali akyali omuso omu yekka wabula yakugamba bonna abaaliwo balinga bakolaki bamukozesa era bamutwalanga eyo ne bamukozesa yatyanga okugambanga maama kubanga nti yali maama we ate tata we yali mukambwe nnyo ekigenzo watana wamutandikira aye mama yabeeranga wala ne bane bigabi bateekangawo okugamba mbuno singa obaako ne gwogamba yatugenda kukutta abaana abato buli w'omugamba ekigambo ekyo kibatiisa nnyo era yabeera manyi kituufu osobola okukola ki okumutta era asirikira ddala kati omwana eyo gundi eyo gye yafuna tokyeyo ng'akyali muto ate nga yagaana okugamba nti singa nagamba maama nali nkimanyi nti maama mukunyiga okungi ajja kulumba hata amugambe kyekimu ate taata mukambwe ajja nzitebuuse bano bajja kukola ki kwegaana so mukulu Umaru wano wogambye nti mbu ensonga ezo zibeerawo olw'ensonga nti abazadde okuwa gaapu abaana abo nti ate webasembeza kibaita abaana bano okwonooneka however the end olina engeri gy'okiwumbyewumbye n'okiwumbawumba mu ngeri ennungi nti nange ngamba nti omuzadde yenna omanyi otuba tukuza abaana baneno okwagala ennyo omwana tekitegeeza kumukuza kyejo kumwonoona ate okugunjula omwana omukubako nga badde akoze ekikyamu tekitegeeza nti tomwagala abazadde abamu batya okubonereza ku baana baabwe nga bamanyi oba okubagambako nga bamanyi nti babalumya kumbe bakola ki baboonoona so omwana abeerewo gwe n'omuzadde ali ku Nyondo Media alaba ssaawa eno leka omwana abeerewo omwana abeere mukwano gwo naye ate tokisuusa nnyo nga mukulu Umaru wagambye kutuuka eyo extent nga n'obeera okyazizza abagenyi ng'omwana taawa abagenyi kitiibwa nawe tokola ki kubanga egundi gye wateekawo ennyo eri close nnyo bweti nti omwana abeerawoko ne limiti nti omwana oyo abeere mukwano gwo ne tokola ki tokisuusa kukuswaza wabula abeere nga mukwano gwo nti ng'asobola okukubbira ku byama wabanga afunye ekizibu kyonna asobola okukola ki kubanga ffe twakulanga neyo ogundi nagirabako aga Katonda mugulu ntya Katonda we nali mbeera wennyininyini waliwo omwana nze omwana yanyumiza maaso ku maaso naŋŋamba nze gwolaba waneno maama wange yali mukambwe nnyo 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 nene bwekijjuka akaseera kano maama nakimugamba nga mmaze okula naye maama yakaaba naye nga akaseera kaayita n'omusajja yakikolanga talina ku kyalo yatambula dda yagenda dda naye maama yakaaba kubanga maama waabwe yali mukambwe nnyo ekigenze ewala nga dasobola nakuwuliza mwana kigambo kyakoze eki kyayogedde naye kati omwana we yakula namugamba maama okimanyi nti nakozesebwanga bwenti ne bwenti ku myaka bwegiti nabonaabona mu ngeri bweti maama yakaaba okubula okufa mawoyo omwana era omwana yajja nanyumiza nanga Rozet tumanyi kino nakino ekiri maama omwana yakaaba muli najjukiramu embeera obukambo bweyakosanga nnyo abaana abazadde abamu bakosa obukambo bw'amaanyi nnyo ne balowooza nti okozesa obukambo bw'amaanyi kwe kugunjula omwana n'omuteeka mu mbeera kumbe obukambo bw'amaanyi n'okubakuba ennyo si kugunjula omuki omwana so maama yejjusa ng'omwana yayita mu mbeera eyo omwana yayituuka mu mbeera nga yafunanga omusaayi omwana naye yejjanjabanga yekka naye ku myaka egyo emito buli yagendanga ku luzzi oli yagendanga n'amutayizanga omwana oyo musajja mukulu ddala naye nga mwana muto myaka 7 oli ng'amutayiza bwe yamutayizanga nga mugamba nti tuweyogera nja kukola ki nja kutta okitegeera so
ebigambo bya mukyala Nyondo era still nga bigenda ku bazadde. Abazadde bonna gye basinzira okubeera nti batulaba wano ku Nyondo Media nti tukkirize, omanyi waliwo ekintu ekizibu okukkiriza but waliwo kye bayita facing a reality. Tukkirize nti omulembe gwe tulimu basenga tebakyaliwo. However mubalaba ku mikolo naye ebiseera ebisinga ne basenga be mulaba bapangise si be basenga abaki abaddala olw'ensonga nti omwana agenda n'otuuka ku mukolo nga taata we tebakyakwatagana naki nasenga wa mwana olusinga enkalana z'ettaka zabaawula oba okiwuliriza oba sekyo nga n'omukolo we gubeereddewo ng'omwana yennyini yafuna obutakkaanya naani nessenga. Mbadde nsaba bazadde bannange obuvunaanyizibwa bakomyewo babweddize, abaana bakwatibwe abuulirirwe okuva ku stage etandikirwako nga olaba omwana ng'akyali mu nassale bw'omuyigiriza nti kati olina okubeera n'akatambaala kogenda okukola ki okusiimuuza nga feesi. Bw'olaba nga atandise okutambula ayenjera ku kyalo n'omubuulira teweesazanga ekkubo. Okitegeera? Bw'omanya nti akuliriddemu n'omugamba nti omuntu yenna tokkirizanga omuntu yenna okukwata kabina. Tuve mu stage nga olaba nti omwana owa baby tebasobola musomesa bya P7 sigamba kukwata mwana wa myaka 3 otandika omubuulira eby'obufumbo but abaana bano okutandika obbabuulira nga tuva mu stage kuba omwana oyo okusinziira ku byempulidde ekituufu singa maama we yavaayo n'amugamba nti omusajja yenna bw'akwatangako kuba enduulu newe bandimugambye nti ngenda kutta. Omanyi waliwo abazadde abamu bemmanyi ng'omwana we bw'atuuka mu stage ey'obuwala amutuuza n'amubulira nti mwana wange nze nkuzaala nayita mu kino ne kino abalenzi balimba bino ne bino wammanga agenda kulima nti ngenda kutwala e Dubai n'akwata tiketi n'amugulira ne bagenda e Dubai bonna. Kitegeeza omulenzi tagenda kumulima nti ngenda kutwala e Dubai yagendayooko n'amugamba abalenzi balimbalimba n'aggulira akasimu. Omuzadde bw'alaba abaana be nti batuuse okukozesa essimu n'agula essimu eyaki ey'ewaka. Tekyali mulenzi awo asobola kujja mulima emendi ngenda kugulira essimu kubanga essimu si kipya. Olugendo lw'e Dubai si lupya kuki si lupya kuye. However nti ebyo bisobola bazadde baki bagagga but ate bw'otuula naye era n'omubulira n'omugamba nti omuvubuka agenda kulimbalimba agambe ngenda kugulira essimu. However asobola n'ogiggulira but agenda mala agikole ki agikugyeko bw'anaamala ofuna kyayagala. Okiwuliriza mwana omwaganya omugambe nti bw'onoofunayo mwana munno kuba waliwo ekiteewalika ng'omwana akuze naye muntu afuna feeling omugambe nti bw'onoofunayo mwana munno ng'owulya naawe omusiimye beera free omundeetere wano nkole ki mulabeko gwe bbanga ly'onoomala ng'omulaba era kijja kumala okutuuza muwala omugambe nti nno mwana munno gwe waleese namulabye omwagala naye si mutuufu namulabye ewaabwe balabika baki balogo. Kigenda ng'omwana oliwe bamutiisatiisa nti bagenda kumutta nawe kino ky'omugambye nti bannaye ewaabwe balabika balogo nakyo tusobola omutiisa omulenzi n'akola ki n'amwesonyiwa. Omukwano guno gw'obuildinzeewo naye nga buli stage mujja mugiyitamu mwenna wamugamba tosalanga ekkubo ng'oli wekka n'atalisala era n'alaba ku banne muloka be zikoonye agenda kukkiririzaamu n'omugamba nti bannaye omusajja takwatanga kabino omuntu yenna takulimbalimbanga nti nno taata akuyita n'akiraba n'alaba oli ate yakkiriza ne bamulimbalima nti taata amuyita ne bamubba kibba baana n'amubba kigenda kwongera trust muggwe era kigenda tuuka okubeera nti agamba nti nze maama wange oba taata wange kyonna kyangamba kyekiba ekituufu kyekiri mbaza emabega kye nagambye nti omwana akula amanyi taata we yasinga amaanyi mu nsi era wokkiriza ne bakuba oluyi mu maaso g'abaana bo omwana oba omumazeemu amaanyi kuba ebbanga lyonna azannya ne banneeyo gy'ayitira agamba bwe bamunyiza agamba ngenda kulopa ewa taata kuba akuza amanyi nti taata we yekirimaanyi. So mu mbeera eyo nti abaana bano tukule nabo okuva mu stage ezaki ez'enjawulo. Tulaba abagagga ab'enjawulo Bakyagulanyi mubalaba Bobi Wine baani ng'azannya n'abaana be ekimuteesaawo bondi eyo omuzannyo era bwe guggwa era balina bwe batuulako ebbali bokka n'agamba nti bannaye kakati bino bye tuzannya wano olina bizannya n'abaganda bo bokka oba na taatawo na maama wo temubizannya n'abantu abalala ki ebbali. Omuntu asobola okujja neyezanyisa naawaawo adduka akuddusa akutwala wali muloka yakola eki akubbe era n'amanya nti bino nyina koma wano nga mbikola ki nga mbizannya wano. Okiwuliriza n'amubulira nti bane zino firimu tebaziraba si za myaka gyo era akaana akato ke babuulidde nti nno zino firimu tebaziraba era bw'ogiteekamu ng'oli mugenyi ng'akagamba maama yuno ataddemu bye wagaana. Ekyo tukuze tukiraba mu maka ag'enjawulo.
naye olw'ensonga nti bazze bagulumingibwa stage ku stage sikasanga kali mukulaba firimu ezitalina kulabwa n'okasala oluyi sensitizinga n'abaleeta banka tebaakera ku makya kuba bantu miggo nti bane muteeke sente mu banka but baba sensitizinga nti bannayo obulungi bwakyo bwe buno ogenda kufunamu kino so bwe kityo. Kaakati abakulu mwenna abali ku mikutu Nyondo Media, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter wamu ne YouTube, mulamwa gw'olwaleero nga gye guvudde ne tugutuusizza, nze ngenda kuwa ebigambo byange bino byebisembayo. Tulabye ebyokulabirako bingi nnyo okwetoloola ensi yonna, right? Era nga ndowooza nti tusobola okukozesa ebyokulabirako ebyo okuguluminga abaana baffe okubeera ekyo kye twagala babeere. Ngenda bawaayo nze ekyokulabirako kimu nga nze nakula kitange ne mmala nzira ewaka nga tamanyi nti nva ku ssomero wambadde ku ssomero nziza ewaka. Eryo essomero liba ligenda kukwata fiizi lizikomyewo erya ttaamu eryo. Mbuuza lwaki nakutta omwana ne mmuleeta ku ssomero akomawo atyeka nga simanyi nze yamuleese bwe bamubbira mu kkubo kubanga ebiseera ebyo walingawo kibba abaana bababba nnyo ebiseera ebyo ffe twasomeranga okitegeera. Kakati nze nandirowoozezza nti okubeera nga abaana obalagala abo si kibi kuba abawo limits mu kubalagala avo eyo muyitira okubayigiriza ebintu mpola mpola like nga bugambye step by step. N'ekirala banaye nze ndowooza nti abamu tukikozesa malala na butamanya. Ogulira omuti omwana iPhone Pro Max 13 omwana owa baby n'omugulira iPhone osuubira agenda kukolerako ki? Akuwane sente si nsonga but kiki ky'obuildinga mwana. Video muze muziraba ku social media no zisaturatinga. Recently nalaba video baana banna Uganda so yali ani yajogera ku media personality Fifida Queen omusomesi yali ayigiriza abaana ebyobukaba temwagiraba noloza kyavaawa abazadde b'abaana abo gwolowooza oyinza bateekawo okusinziira ku ntegeera zaabwe oba omu ku bazadde b'abaana abo kitegeeza abaana balina exposure nene nnyo ku masimu g'abazadde baabwe tewaliwo limitation okitegeera. Tuli tusobola okubeera nga ffenna abali wana abamu tuli bazadde abamu tetuli but we are in the position of to become parents. Ate era tuli byakulabirako n'abali wabweru y'abazadde byakulabirako program nyingi nnyo ez'abaana nyingi nnyo bakoze program nyingi nnyo ez'abaana. Omwana Yesu yagadde omugulira kale essimu z'abaana gye ziri mutereko katuni ayige kukola bikyandire staff sooka onoonye ekitone ky'omwana kiki kyayinamu love azin nga kimugattako tekigezaako mujja ku mulamu ate kukola bintu bikyamu. Omanyi bazungu bano bo baagala ensi ebeere nga ntabangufu bagezezaako teekawo embeera okulaba nga ensi yonna yabatategeera okitegeera. N'ate ffe tuli Bafirika abazungu tebatuvuga sipiidi tusobola osigala ku mulamwa ne tutambuliza abaana baffe ku musingi ogwo gwatekewo bajjajjaffe. Waliwo omwana nze gwe neegomba ennyo omwana muto nkuze mulaba Baby Gloria. Oyo mwana by this time okusinziira ku mboozi ezisaturatinga ku mwana oyo kantereezeemu nzize nfolowinga obulamu bwe okuva natandika otegeera nsonyiwa mukama wange. Omwana oyo ku mboozi ezitambula ku mwana oyo singa bazadde be tebaali strong enough era singa baali tebali well as in grooming a child Baby Gloria yandibadde tatuuka watuuka essaawa eno okitegeera. Neffe mu gyafunye etutumu lyafunye kubeera nti abazadde bakola omulimu gwabwe ng'abazadde. Essaawa eno abaana bangi nnyo abegomba okubeera nga Baby Gloria. Lwaki? Nti abazadde bakola omulimu gwabwe ng'abazadde. Omwana ng'amanyi nti eno essaawa ya ndongo, eno essaawa ya church, eno essaawa ya waka. Mama bw'aba agambye waka nga kizibu nnyo Baby Gloria okumunoonye waka nga taliiwo. Eyo kuzampo gye njagala okuweemu. So nfundikira ngamba abazadde ffenna abaami n'abakyala tusobola okudda ku nnono ne tutereeza obuwangwa ne tutereeza engeri gye tugulumingamu abaana baffe. Tusobola okulimitinga eno embeera y'abaana okubeera mu bikolwa eby'obukaba ebisusse. Embeera nnyingi nnyo eziri mu basomero abaana bye bayitamu nga tetubimanya. Omwana adde waka n'omubuuza munne n'olya kakamula linsiika akamonde maama saagala naye nga bye bava omuyisaamu ku ssomero bw'atandika bikunyonnyola ng'omuzadde ng'omuwadde obudde mwana wange mbuulira leero kiki ky'oyiseemu oyinza okutuluka amaziga. Nze bye byange wenkomyawo. Weewaawo mubadde balabi balungi ab'oku Nyondo Media
naye Nyondo girimu empi nsindikidde message nengambe egenda kungoba sikyajogerako bansonyiwe bakama bange bannaye naye nga Nyondo girimu Nyondo girimu yesaamu ssente bannaye mu programu yaffe akafeke batabula ekizigo ekirungi ennyo gweyagala osigala mu kalayo gweyagala okweyumunguzaamu gweyagala okweruka tebeerusa baaba nakola kasimu yala kweruka banga maboti bakolaki osigala kunnakiyo kuleko yagala okukolaki kwegamba bagala okwerusa bo temubakwatirako ddala tebakwatirako ddala naye jana kweyerusa singa banjerusa dda naye baagana tokikola naye nga mubadde balabi balungi nnyo tubaagala nnyo waliwo okwoleseyo ku Nyondo girimu njagala tutegeeze bakasitoma baffe mwenna enkya tulina orders zaawa tulina Abu Dhabi Alain Ajuman Alain ya leero okay Alain abaana already batuse mu field products zamwe zigenda bazituuka enkya Abu Dhabi next day Ajuman naye twongera okubategeeza nti twateekawo offer eri ba client ba Nyondo girimu bonna buy the package delivery is what delivery is for free so bw'obanga oyisaawo bakama baffe obuyisaawo mu bitiibwa nga bujjudde ojja tugobya tebansasudde mbadde balabi balungi programu yaffe akafeke era mbadde n'omukyala Nyondo Rozet Media Official ne Katumba Womal Katumba okuva ku UG Mike Media. Actually UG Mac Media ku YouTube mugende mubere omukulu nagala tuspayingira akantu ako mugende mumunonyewo ku YouTube ayinayo wakawe mulungi nnyo ngabo mulaba waneeno ayina wakatenga azimba musubscribinge munyige kade natera mu commentinge n'okumusaba emiramu ejenjawulo abere nga akola kya gibatuusaako era nga ku Facebook kwali TikTok Twitter nga yonna gyali mwena abatufollowinga ku Nyondo Media mugende mukyalireko naye ate mulabe byakola kubanga byamanyi temukoma kumusimira wano kuba ati bwatuuka eri ate kubanga CEO weri ate kisosowaza busosowaza nayitawo obuyise mugende mwerabireko akasemberayo ddala tabanga nzijeyo mukama waffe akasembayo mukama wange tokasalamu akasembayo atero kasalamu akasembayo era tuve wano Ntenvu shoots always yabeera ku kamera era nga omukulu director wiki buli kimu akimala nga balina birthday parties abetagwa obufaananyi buli obwalagirwa obwamalayo nakulabanga bakubye akafaananyi ng'oliddede so bannaye omukulu ono wadde ebiseera ebisinga abeera mabega wa kamera naye nga birthday parties ceremony zonna ez'enjawulo videography photography kiggwanga musobola omukyalirako ku mitimbagano gye akozesa director wiki Facebook ayina Ntenvu shoots Facebook katukayiseewo ye waffe ayina Ntenvu shoots Instagram so mumunoonyeeko bambi abeetaaga ekifaananyi kiri ekimalayo we sign out tuve wano. Thank you. Omuganda agamba okuddiza guba mwoyo ate era agamba etasiima ebula agiwa so yensonga lwaki naffe tusiimye ne tusalawo ate okuddiza eri ba clients baffe aba Nyondo girimu mwenna abatuwagidde ku products eza Nyondo girimu naddala ekizigo mwebale nnyo mwebalire ddala era nga mbakakasa nti olunaku olwayo tusazeewo okubabwa offer yonna gy'obeera oli nga wandiyeetaaza ate okubanga otambula twahaddewo entambula zaffe zino ziri bbiri era nga just providing akasente kamafuta kokka ne babeera nga ate bakusaabaza yonna gy'obeeyagadde okubanga ate otambula ampozi n'abasigadde mwenna abandyagadde okubanga ate mutambulako mu Emirates ez'enjawulo naawe providingayo akasente akasaamusaamu tulina abagoba baffe babiri ate nga bali licensed era nga beegendereza nnyo ku nguudo babasaabaza bulungi nnyo okuleka mpozi naawe ng'olinayo obanga emikolo ng'egyo nga wandyagadde okubanga ate ofuna entambula tusobola okuzikuwa ne tuteesa n'obeera nga ate oggusa ekintu kyo obanga ne badreva bamu obeetaagiddemu nabo n'obeera nga ate okola nabo bannange tweyanze nnyo tweyanze era nga tubasuubiza nti ngaffe aba Nyondo girimu
era n'omwezi ogujja tugenda kwongerako ate entambula ey'okusatu kwegamba tubeere nga tugonza ku ntambula zammwe naye okusingira ddala abaana abatuwagidde ku Nyondo Glim mbakakasa nti just wandikako erinnya lyo oba oli Abu Dhabi oba oli Amluquin oba oli Sharjah oba oli Fujairah teekako erinnya lyo nti nze Nyondo Rozet Nyondo Glim buli mwana yenna eyatuwagiddeko nkuyina mu kitabo era driver wananzi ajja n'atuukirira nja kukeberamu oba nga ddala kituufu mwoli bajja kujja bakunu ne bakusaabaze yonna gy'oba yagadde okuba nga okola ki ng'otambulira era nga twongera okubakoowoola mwenna abaana bakuwagira Nyondo Glim mujje mubeere ng'ate mugula products ez'enjawulo tuyina emmere yonna okuva e Uganda tuyina products zonna ez'abaami ez'omu buliri n'ez'abakyala okwetereeza era nga n'ekizigo kyaffe kirungi nnyo tetwerusa wabula ngwegadde lightening tuteekako gwe naagala okulabika obulungi okufaananako ngaffe oba n'okutusingako yita ku nnamba y'essimu 0524680778 ate obeere nga ofuna ekizigo olabike bulungi. Banaye nange neeyongera okubeebaza mwebale tusupportinga banaye tuli basanyufu nnyo bagamba etasiima ibula akola ki agiwa ebintu by'entambula tubigonzezzaamu banaye Mukama batuweere omukisa gwe wenna akozesa Nyondo Glim tojjanga okwo.